Your online radio, the new online radio that makes you happy. Online radio nga bulijjo amanya mbeera Tron Success at point yebeera show era nga bwe twasobola ntugamba nti wadde tubeera nnyo mu mawulire engeri gye tuli nti keetalo ka kulonda mu ggwanga Uganda twasobola tulonde abantu abakukuti be tulowooza abaagala okukulembera eggwanga lino era abavuddeyo olunaku olwaleero gwendeese bannaye kamwanjule ngenda kumwanjula naye ajja kweyongera kuba ebitiibwa alina bingi naffe abamu boolaba wano yatu inspiringa okubeera nga tuli wano era okumulaba nti kyemujjukirako yayogera ekigambo emyaka ng'esatu emabega nali mulaba n'agamba nti bwe mala emyaka 20 mu midiya ngenda kitandikira abantu twakiraba nga akikola kwensinzidde omunoonya tujja kunyumanyimamu emboozi mpolampola ina musajja mukulu amanyikiddwa nga Katongole omutongole Katongole abatongole fe abakuze tumulaba ng'azanya emizannyo tumulabirako tusuubira n'obukulembeze ananya amayinza okutuuka eggwanga naye ate gwe atulaba nina ekintu kimu kyemmanyi nti engeri yokka gy'omanyi omuntu anakola wuli ebimuvaamu kyenva nasazeewo omunoonye mu buntu ate tunyumyenyumyeko naye mukulu Katongole nkwaniriza Chika online radio biseera ebisinga nange binyuma nnyo okuba nti abantu ba interviewinga kubanga nange mbabuuza nange ntera nnyo okubabuuza emirimu gye mbadde nkola ebbanga lina lya myaka 2 mbadde mbuuza abantu ebibuuzo so sigamba nti nagitadde nkyagirimu only that nina kyenyongeddeko kyendaba nga kyamaanyi kyetaagisa obudde bungi so kino nja kuba nkikola kitonotono ate nsobola okonsentratinga kugirimu. nja kubuuza ekibuuzo hype gye waliko kati wali asuubira omuntu nga gwe kuva kumpe onokera nolekawo naddala morning show nga buli omwaka ero jjuwuli nze omu ku bo ojja otya okukeera n'ogamba nti kati ng'okyayaka ng'ensi ekyakwetaaga nijja nga bakyakwetaaga nga ne kampani zikyakwagala. Of course bakyanneetaaga naye ate abantu beewaffe basinga okunneetaaga kubbanga kati lyemmaze omanyi buli kimu kirina obudde bwakyo ate ekintu kirungi nnyo n'okikakkanyamu nga bakyakwetaaga dani ogenda nga ate tebakyakwetaaga ekyo kiba kibi waliwo gye bayita point of satiety oba point of waliwo otuuka nga kwegamba olina okuba nga ebimu obikendeeza ate n'otandika ebipya. Naturally ndi musajja mukulembeze sijja kyegaana era obukulembeze bwange buli mu musaayi buviira ddala waka musaayi waka so kitange yali musajja mukulembeze emyaka gyonna gye yabeeramu mu bulamu bwe n'emirimu gye yakola nti yaliko wa poliisi n'afuukira ddala senior superintendent of police regional police commander so omuntu okubeera owa poliisi mu rank ezo ez'amaanyi obona buba bukulembeze okitegeera so obuviira ddala mu mabega kati ndabira ddala nga wano wembadde ntuuse omulimu gwange gwenkola kwa n'omulimu gwange era gwenkola gwa bukulembeze omuntu yenna any media person obeera mukulembeze kuba obeera n'abantu abakugoberera abantu abakukiririza mukulembeze abeera n'abantu bamugoberera. Ongambye nti wagenda okulaba ng'abantu b'ebbaale bakwetaaga naye bakwegaana 2011 tebanneegaana wabula nti ekyaliwo waliwo obuvuyo ate nze siri muntu wa luvuyo waliwo okubba akalulu waliwo ballot staffing waliwo ebintu binnyo kubanga nkujjukira nendaba nga lwaki sisooka nendyenenya kulaba oyamba obukofiira bwa lweti Katongole nyanguye ku ekyo kuba nkyalina emabega n'emboozi endala gye njagala emabega ki ekyakuddusiza mu bbaasi buvuyo obwo nze sikolagana nnanna bintu bya mivuyo ate nebino ebintu neba n'abantu nakyo kiweddeko time yakyo eyo omanyi tulina okubeera nga tuli nze ni muntu ali adventurous muntu ayagala ennyo ebipya muntu ayagala ennyo ekipya ekiba kizze tubeera n'ekyo kati saawa eno toyinza kungamba nti nokusiirako nupu yeriko Bobi Wine yaliko abayizi ffe tuliko media ffe tuliko this is our time okitegeera ekintu kirina kibuusa maaso lwaki oyinza okuba yes you're a media personality also you're presenter you're working very hard okulabika nti otuuka mu ranksiza okitegeera naye there's one thing you have to believe nti buli kintu kiwako n'ekiseera kyakyo ka time yeeno nti ba media personalities okugenda mu politics okugenda mu byobufuzi okugenda mu bukulembeze however wabaddewo abazi babijjamu era we mbadde nkulaga ngamba tebazeeko bangi wabaddewo abadde babijjamu naye abamu ba disappointing okitegeera ba disappointed at some point some have worked well others have disappointed kati this is the time that n'abala naffe tukole ki tujje tusobola okuba nga tubeera mu byobufuzi bino mu bukulembeze buno tulabe how different we can be okitegeera we've seen Bobi Wine coming in just for the last 3 years but he's made a difference
I mean, a difference. That's true. So he's one of the most vibrant MPs in Parliament. He's worked so hard for his people in Chadrondo, and he's the aspiring president, presidential aspirant right now. Singanga, you are riding on that without mission. No, I'm not riding on that because I've been trying this for the last 10 years. Yes. There were reasons. There were reasons. Kakati 2016 sajja because naina ensonga lwaki sajja. Omugenzi Dr. James Makumbi simanyi oba omumanyi. Yangamba nti agenda tuyambako okutuleeta oluguudo waffe ate nga ali in touch ne president. So nenkiraba nti I should not waste that opportunity because nze njagaliza ewaffe. By the way, going for a member of parliament is not that mungenda ng'abalala balina mindset yaabwe nti kangene mu parliament neddaabulule kangene mu parliament neyozeeko enfuufu. That is not Katongole. Ogenda mu parliament does not mean ogenda kweyozaako enfuufu. Oyinza ogenda mugenze kweyozaako enfuufu ate n'ofuna bizibu. Abadde obulungi mutafuna milioni 3 abayo depending ogenda zikozesa otya. Oyinza otuuka mu parliament n'okyamuka n'ofuna looni ya milioni 5 ng'ogenda sasula kawungu oba n'ofuna looni ya kawungu ng'ogenda ending up nga osasudde obuwumbi 2 nomala emyaka 5 kusasula looni ne wesanga nga ne business gy'okoze oyinza ogaa nti ozimbye ekizimbe okute milioni 5 n'ogula ettaka n'ozimbamu ekizimbe naye nga w'oguze bakufeze nosasula ebbanja lya myaka 5. That's how these MPs abalungi abatulaba ndi ne mukulu Dennis Katongolo Mutongole bw'oba oli media nga tomanyi Katongolo Mutongole weegobe. Of course omuntu oyo alina kwegoba ate newaba nga tali mu media newaba nga ali eyo nga muwuliriza nga wagira nnyo medias radio tvs bwa temanyi Katongole it's a mistake. I mean kubanga febola tubadde bato nga n'abamu twali tunafuna birooto netulyoka tumufuna naye ebintu bingi ebikujjidde nga bali wa politics nga tolina kulonda mukulembeze waliwo ekintu ekibeerawo tugoberera omuntu tugamba abadde atya Katongole ebyafaayo byo bikusapootinga okubeera omukulembeze. Yes. Ngenda kukubuuza oba tosobola kutegeka amakaago negakulema gakutwalako omukyala osuubiza nti tujja tukolera abantu. Kyolina okumanya bangi nnyo ababadde n'abakyala ne bagenda. Nyinza okubuuza nti muno bawa Rebecca Kadaga omumanyi naye siwulirangako nti yafumbiddwa. Ogwo omumanyi? Simuwulirangako nti mufumbo kyawukana ku nsonga abadde sipiika emyaka emeka? Myaka kati gigenda mu 10. Kibadde kimwetaagisa kubeera na bbaawe. Come on. It's not about a family. It is not about nti olina omukyala oba toyina. This is about obukulembeze obulimu. Oba okitegeera ate omukyala nina. I'm a very beautiful young lady. Yes, muyina wali. Nenga mwafize zino video za Katongole zakola za biro bya ddala. By the kifaananyi kyewala bicho kya ddala singa kiri kyetwasooka okufuna kiri kyala. Yali video naye kino ekifaananyi kyabadde kya ddala so omukyala muyina. Ate okubeera n'omukyala it's not that nti mbeera n'erwa byabufuzi. Mbeera naye because mpulira njagala okubeera naye. Okitegeera abantu bali bannabyabufuzi bannyo nga abakyala baabwe tetubamanya ate oli nabeera na mukyala nenga nebbawe temumutegedde naye nga ate mukulembeze mulungi nnyo. Mukulu Katongo nja kubuuza mwakikola mutya kuvayo ku media musobola okuzimbamu ennyumba musobola okufuna mwama namukana n'eri n'okubeerawo nga bwe muli ng'ate buli omu agivumirira agamba nti nina mukwano gwange nga muyita Humphrey munnamawulire Kenya yakola luli article n'agamba nti sobola kuadvisinga mwana wange kugenda mu media oba muganda wange oba muntu yenna bw'akiŋŋamba ndadda nga aba yeeziika mwe mukikoze kityo kubanga mukifunye ne mukyenyumirizaamu temutuuka n'okwagala okukulembera abantu naye nga mukulembeza kino abantu bategeererwa kuba nti media. First of all, media is not something you should look at in terms of money. If you want to be successful in media, you have to look at it as a passion. Actually, nze abantu mbadvisinga nnyo when they come to me on how I've made it. Nebagamba nti you want to do radio, you want to do TV, first of all make sure you have a business somewhere. That's how I advise them. Why? Because manyi kyempisa emusagala nange bakiyitemu. For us okubeera all the successful in media, twise ebintu bingi, we sacrifice a lot. Okitegeera
okola erinnya si kyangu. You do so many things. Ojja tulaba ku stage ondabe mu bivulo, ondabe mu kuyimba, ondabe wa ugambe nayo nongali biwamu. One mbeera nzimba linnya. Okitegera bwe mala okuzimba erinnya then money can come afterwards. However, some of us sold okufuna chance ne tukolako media houses eziri very respectful nga New Vision, nga Capital Radio where I still work right now. Actually one most big Capital Radio because this is a station, a building omuntu. You can't work at Capital Radio then you stay the same. It is very, very hard because they will give you the money that you need. They will give you, they will help you get loans. They will help you get things, do things, even support you in your career. If you're a musician, they will play your music. They will support you in your concerts. So at most of the time, media successful, you have to be very, very creative. Kozesa media okubanga obaako nekyogifunamu naye abantu abasinga obungi babeera mu masappe oli afuuka presenter nayonona ssente z'abafunye naye adda mu kweraga nadda mu ku living expensively, living beyond your limits. Okitegeera kati omuntu ayinza okugaa nti Katongole sisobola kugenda mu Owino naye nga mu Owino osobola okugenda nenfunamu empale ya $5,000 gye bajja okunguza waleero $40,000 olw'okuba nze Katongole nja kukwata $40,000 ngengula empale. Kati ekyo tujja kisanga na Katongole tujja kunsanga mu nguze $1,000 empale ya $1,000 oba miliyoni obuzibu buli okati zino saawa obwekuba nti pulezidenti ojja n'oyambala essaati oba top omuntu agenda mwatandikira mwalina chance tewaliwo social media abaana ne balyoka bamubala noga yaze n'ekisiimuula kati ne lwaki bamuleeta ku TV nozeeba comments kakati byenkugamba nti ebintu ebitalina balya ebyo bintu birina kulya bwobanga wajja mu media kwera ndi wakabinyana abantu baleke bo bagulira ekirunga zinjo wakirala zona soko gena ku TV guys say I could not be very good presenter like when I said it actually na soko kola talk show ni mara ni wako hayo kitu ni wako ni tatu. But some guys were saying, actually, there is a media house that really was so much against me. I would say Dembe FM and Kasuku and Sandy. Those guys were so much on me that Sina Kubera ku TV, Sina Ndabika Wanti, Ndabika Nyambala Ntusuti. Watch the game. Yeah. Obviously, when you send it kubanga simuwuliranga ko nga mwina ekirungi kyakwogera oba ku ekirungi ky'omwogerako. It's just biased. Are you friends? We are friends, but I don't even have any problem. I don't even have any problem with him. But I've asked him before why he was he's so much against me. But Kendo's actually Chimu is because I think it's because nine bintu byenakola byatako. Na promoting anyo muntu yali omuyimbi we. Nemufula watabu nyo maybe kyali tasubira. Kubanga omuntu ezere bisinga omuntu waba atadde omuntu abaloza jagwa. So kati ate nagenda nagwa mu mikono gyange. Nemukwatako nabira so successful obakali nizo obutogera kya mukwatako tukwatagane tuyambaga because bwejogere kyo mukwatako yajaga omuntu naye mumanyi yajaga nti utalina kye yanyamba because naenda biko interview gagamba nti yesendi yamuyamba yeye gwamanyi mu music but I wouldn't want to go there so much tusigale wano but the thing is they were biased about my TV programs and I was on Bukete for all that long. I was becoming bigger and bigger and bigger and they were all the time trying to ride on me. Nenze nachimanya nti these guys are trying to ride on me. They want to get attention by trying to attack me because I'm very professional. I do not attack back. Era nensirika nembalabulanga bulabuzi tuvuze ku mamusende ekirungi kyembagalako mwetwala nate ne mwehostinga kye kirungi kyemukyasinza okukola era they can I don't think they'll ever host me again. They cannot because yes I proved them wrong. Banchazaako nga bali awo ku birala byosinza okukola bali awo n'ebirala obadde mu sectors eziri disappointing eri abantu bangi mu byendala ye drama abaana bali mu drama bakaaga tumulimu naffe naye abasinga they are disappointed era oli bw'omugato omwana wagenda kuzanya ebina Uganda agenda mu theatre alabira ddala ng'omwana future egenze mubasinga mukikoze mutya bwafuna mu theatre kankitere bwe theatre wagifunamu nga Katongole nze by the way agenda mu theatre kunoonyamu ssente because tezaali bannannyini we baali bazifuna neffe twatuuka ekiseera nga tumanyi nti kakati wano ndiwo for this reason. One, growing my talent. Two, getting audience. Kyekyo omanyi bw'ojja media beera ne target. Nze buli kimu kyonna nakikola nga nina target. Tinajja ku radio ne manya nti bwe mbeera ku radio balina okummanya
okwogera obwogezi tekijja kunya n'okubeera ku TV n'okubeera mu theatre because by that time when natandikira radio 2001 theatre yali ekyali y'amaanyi kati ng'abantu balaba nnyo emizannyo kati ng'omuntu okwagala okubeera nga bakutegeera nnyo olina okuba nga n'emizannyo okola ki okirimu so nembeera ne basenkulugaabo embeera nabo naye siga nti nowaliwo oba sente eziri awo zibaali batuwenye but lwakuba twalina passion. So if someone says theatre to actors nga toli mu administration is disappointing era tujinga ng'onoonya sente togendayo kunoonya sente gendayo olw'ekitone kyo kikuze because bw'ogenda mu theatre n'okunya ekitone kyo other people will see you, other media houses will see you, ebirala bijja kujja funa obulango kiringa media houses kijja natira okugamba nti bw'ojja mu radio ne TV tojja kunoonya sente jangu okunoonya platform okuyamba okukola ki okufuna ebirala because these people will not pay you. Not all media houses are going to pay you very well. Me, I only know one media house that is Capital Radio Limited that pays well because everyone who works here is okay. So the change okugamba nti abantu abalina passion zaabwe olina passion for media sigala neyo passion yo ate era gikozese ne kolako n'ebintu ebirala beera ne saloon jangu ku TV beera n'edduuka lyo jangu ku TV jangu ku radio ate bw'oba oyambala ate bw'oba onoobeera media houses oba n'ofuka star be yourself katongole nsobola okulinnya boda nengenda however abantu bajja kuntawanya bajja kumpoganya honorable tebakusuula akuganya ate nawe olinnya bodaboda natwewuunyisa katongole naye waggwamu naye katongole I'm saving time for me. Katongole alina emyaka Katongole is 40 years. Nga wakira Yes, I've been there 20 years. So by 20 I was in the media. Yes. So kyobola nti omuntu ayinza ffe twamuwulira dda suubira ng'ovudde ku kyoko kye tubagamba nti omukulembeze abaako ebyafaayo ebimugoberera olina kyoyizeemu gwatulaba ayagala omwana ayagala osoma ebintu bya journalism bakugambye bingi ayagala ogenda ozanya ebina Uganda bintu bingi ne kusinziira buli kimu nkikutteko lwa nsonga nti njagala nkimenyemenye obudde tebusobola kubeera bungi bwe tubeera nabo naye nga kati njagala tudde ku nsonga y'abantu b'ebbaali abakwegaana mu 2011 nga kati ogamba bakunoonyezza era nga njagala tusimbe essira oli ku kibiina kya NAP oba oli just in people power? NAP nze ndi wa NAP and from now and forever ndi wa NAP oba kinaaba kiti oba binaaba bitya nze ndi wa NAP ekyo nasazeewo baile n'ogenda okwesimba mu NRM nali neesimbyewo because nalina obulumi bwewaffe nali seesimbyewo nnyombo olw'okuba nali njagala nnyo Kayunga baali balonda NRM ababaka abasinga abaliyo ba NRM ogenda kikola otya kyakyuse abantu bakyuse bwe kyolina omumanya mindset y'abantu yakyuse olaba nsalawo neŋŋamba kati kanzije leero naku z'omwezi 18 yes ejjo zaade 17 balonze abavubuka ku kibadde twogera tubadde tuvuga buli muvubuka wa NAP wa people power naye twalabye mu Kampala mwennyini bitundu ebimu ba NRM okulembera okinyonyola otya ekyalimu NRM ekyalimu ate mu bavubuka be mwesigamyeko yes NRM ekyalimu togiwakanya ekyalimu naye ani asinga obungi ani asinga okikuba okyali nange ndi Tron success at point abantu abaliko naye era kyemmanyi ku kyenazuddeko Kayunga kyokka kyeyinza okukota ekyokuba nti abantu boogera Katongole sina kyayiddimu bali nnyo Katongole yes abantu bali Katongole ate abantu bayireeka nkuleeka abantu bamanyi amazima ewaffe teweetaaga kwesibawo bwesi kyobola nti abantu bannyo abazze balinga 14 bonna baagala obwenzi era nga batano balaba mu NAP balaba tuli babiri abali serious abali mu NAP tuli aba babiri naye omu agenda yesotinga mpola mpola kimanya jatuka ekiseera akiteya kandikire mu Katongole kubanga ajja kuba ategedde nti abantu bagala Katongole wena sente zona wabalonzi nesetaaga kuba na sente bayibe omukulembeze omuntu teyeetaaga kuba na sente Bobi Wine bwe yali agenda ekyaddondo yagula abantu gwendagawe bagaba sente oba bwe yagaba yadde ekintu ne bamukkiririzaamu ne bamuwa ne bamulonda bakoledde kalulu kali scientific kano byonna biri scientific nenyankula abantu b'ebbaale bazibusa amaaso era buli ateekayo obusente babulya naye obalina kye baagala okigi baagala nkyukakyuka ffe ebbaale tulina ekizibu kimu luguudo ate nze nina omulamu ogwo operation tukoye enfuufu n'ekibba ttaka okigedde ebintu ebinsonga bbiri ezitawanye ewaffe eyo mu mirimu gy'omubaka temuliimu kukola nguudo
oluguudo balusaka bagoberera gavumenti obeera olina okuba nti no omanya ani akulembera budgetary committee omanya biki byolina okukola okufuna oluguudo ebintu steps weziri ezirifuna singa olagamba Bale terina luguudo lulungi lwakuba Bale wavaayo ki kyogamba kiri economic kiyinza osika gavumenti okuteekayo oluguudo lulungi twandibadde twafunadde oluguudo kuba waliwo abantu bannya balina n'oluguudo nga tebalina ne byajja waabwe okitigi ffe tulina ebyennyanja oluguudo lwenjogerako luva Kayunga paka Galiraaya tulina ebyennyanja tulina farms ente mata okitegeera tulina kati saino waliyo n'ebikajjo tulina kasooli emmere emmwanyi okitegeera nyingi nnyo tulina amata nze kwegamba when it comes to agricultural products zonna tuziyina ebitundu ebimu ebintu ng'enguudo tebibawa ne byekwasa kimu abaka bebasindika siba NRM gundi Kayunga ne Bale yennyini agikulembera kati wa NRM lwaki tandibadde nga olaba wa NRM alemedde olusaka olwo gwaliko opposition abaliyo bafu eyali yasooka yalina emyaka 15 mulema ate nga yalina minisita mulamba nze kankuwulire ebbale manyiyo MP omwe yakola y'omugenzi Dr. James Makumbi oyo yatukolera mukama mumuze amuwe ekimule ekyemirembe omwami oyo yatuleetera amalwaliro 4 ku buli ggombolola nga waliwo eddwaliro limulimu 4 health centers era gyezirina kati abantu zibayamba ne batendeka abakyala abazaalisa ne batendeka and it was that time and that is it by the tibaddanga mu kutendeka balala we yajja era beero abaliyo afa nga tugenda ne bana abasawo baliwo ekirala yaleeta amasannyalaze oyo omwami Makumbi mu kisanja kye ne bagasiba okuva e Kayunga paka Bale kati gatuke Galiraaya feze ey'okubiri okitegeera so kati ekituyambyeko okugabunyisa mu bitundu ebimu yeno gavumenti gundi eno program electrification kati gatuusetuuseeko mu byalo Katongo oyagala ebisanja bimeka kino njagala tukikwate ennyo kuba nyinza okukomawo nekikubuuza ng'okiyimu abantu bagala okuma ebisanja nze njagala bwe tebampadde kolasi ewaffe gavumenti batempadde siddayo kusi singa egino emyaka 5 singa 5 giggwako nga tebatuwadde kolasi ewaffe kuba kyengendeddeko zekyenjagala kibula omugenzi Isa Kikungwe namumize emirembe yatusuubizaako ekintu ekyo abebisaba nakati oluguudo olukyala terulimu lwaki wekyesibako noteekako assurance nze nkyesibako kubanga mmanyi kigenda kukolebwa nga kitandikako dda oluguudo olwo baali balutadde mu budget 2019 because nateekayo ekiwandiiko mu palamenti nga nkusaba nze nga Katongole nga sirina mubaka okitegeera so ekiwandiiko ekyo ne bakifuna era oluguudo baluteeka mu budget yaffe budget nejja nga tulinako half money nga tezimala kitegeera oluguudo olwo balusketchinga dda ne sketch nagirabako zinyogera n'abayunira abalina okukola they've told me all these things and they've even showed me so I'm very sure obunafu jasi buli mukulembeze yennyini MP tafuddeyo okugoberera bintu bino nakugoberako wenjogerera omusajja atula ku budgetary committee amasudoro ye yasobola okulayika nti oluguudo olwo olw'ebusaana olw'ekayunga busaana bali mu ddiri lwa kolansi bali balina okuyiwa ennyugudo bbiri olw'ebusaana n'olulwafu olw'ekayunga okitegeera naye lwakuba nti eno tulina MP eyadda mu ntalo ze kuba kati yalwana ntalo nalugolobi ne bannantama so n'alaba nti no of course tebasobola kukwatagana oluguudo ne batalukola so ne tufiirwa bwe tutyo wanze namunoonya nako omugamba gundi gayi jangu tulabike nga tulwanyisa ekintu kino tufune kolansi waffe zino bemba siri mu palamenti naye kino kijja tuyamba oba kitegeera Katongole omutongole omulanyisa Katongole Dennis omubaka bw'ojjeko oluguudo ki byalowooza byayinza okukola abantu bebali kuba obwavu baluma ekayunga anti kakati rabayo nze ekyange kiri kimu bw'oba nga asomako ku importance of a road kati awo that is the only key era tuwabirawo muwaba muntu yenna ina ajja n'akulimbalimba nti waliwo ebitundu ebirina enguudo naye nga nnungi naye nga obwavu baluma yes balina nguudo ki bayinza okuba balina oluguudo olulungi naye nga lwa ttaka awo baavu naye balina oluguudo olulungi nga lwa kolansi bali yaddeyaddeko ng'omuli omwavu oba kitegeera nti bw'ogenda e Masaka bannamasaka abali mu tawuni tuyinza kugamba nti no bayenkana n'abali e Galiraaya actually kankuwa ekyokulabirako ekyewa omuntu abeera e Kayunga tafaanana n'oyo ali e Galiraaya they are very different lwaki services are different okitegeera eno e Kayunga bajja kufuna abasomesa abalungi bajja kufuna abasawo abalungi bajja kufuna services ennungi because oluguudo lulamu omuntu kimutwalira dakika 45 ng'ali Kayunga
naye omuntu okuveka ng'otuuka eggali yaani etagesa watu okutuuka eggali yaani ate nga ne moroka efudde okyegera so kyengamba nti the biggest key right now to ignite Kayunga Bale, to ignite Bale constituency is the road. Oina ba ministers, oina bani. Kakati engamba nti minister wa health Makumbi Ekago twafunamu omukisa. Naye no minister omulago twafuna twamufuna. Nanta abadde minister emyaka nga 7. Yes, but Nantaba oyinza obutamu munyenya nnyo ku kyalo gudolo because Nantaba ministry yafuna yali yattaka. And of which omulimu gw'ettaka you're trying. Awali credit ojuwa omuntu. She tried. Nalwanisa akababbi b'ettaka biki entalo mwazira. Okitegeera. So me I can only tell you one thing. Nti where there is credit how would you give it? Where there is no ebintu by'oyogera biso okwanguwa singa nabo ebekuta obukulembeze bwa Uganda singa oyingira mu parliament nga Katongo naye nga ate nakuteyingidde mu bukulembeze gavumenti eyakolera buli omu n'ababaka we bali banya abatali abatawagira gavumenti naye nga gavumenti ekolayo gavumenti ekola mu kyaddondo ssebo bibaba wimoroka kati ate mubaka ayagala n'aba president lwaki bakolayo gavumenti ekola enakaseke embozi ya Katongo ewaluta maguzi gomanye emisinde gye bakolerako ewaluta maguzi embozi ya Katongo ekire kyakangula ekintu kimu tewali muntu akulawukulanyiza Uganda nga Besigye n'essaawa eno kati Bobi Wine gwembuuza atya okimanya ekyo kuombi ogenda kulonda no nkugambye nkwaddeko tewali muntu akulakulanyiza Uganda nga opposition that is the likes of Besigye, the likes of Bobi Wine, the likes of Lukwago, all those people bakulakulanyiza Uganda batya buli we bateeka gavumenti eno ku nninga ekola nap okitegeera so kati yessaawa nap nayo nkuze ku nap nap ina abantu bangi babira bifo byemu ne basaba nakati n'oyo yennyini kati aliyo ali mu parliament tuyinza okugenda okuziba lendula nga bamuwadde kaati nakyo kisoboka era naye n'agamba njagala okudda Bale singa Bale Katongole omutongole bagamba tokusinza nga bwe tulabye tetugenda kukuwa kaati abantu b'e Bale oluguudo terubayise mu ngalo onaasigala ojja kati napu bwenaamaliza okugaba kaadi then we shall sit and talk ekinavamu eyo talk kyetujja okugenderako ekitegedde but nze manye ekirina okuvamu eyo talk erina kubanga Katongole AM kubanga yalina obusobozi era netunagenda mu talk era kijja kwewunzika bwewunzisinga era bala Katongole yakola ki yasobola okitegeera emboozi ya Katongole omutongole teswasukkawo wano obudde tulina butono naye nga tujja kuba tumukyaza wali at point ku nsonga ne babaka banne ate babbinkane tujja kufunayo naku tumuyite abeerewo mbadde Tron Success Kurachika online radio era nga bulijjo temuvaako tuning agamba munno ina waali akasabeerako ne data foba otufuna live terevu kuva Monday paka Sunday Katongole omutongole siibula abantu abuli byonna bakolera ate tulabye butweyo yes mwena abali ku Chika bagita Chika online radio bane thank you so much okubeerako mwebalenye okumpagira mwebalenye okwagala Katongole omutongole this time around ngeze kwesimba Bale waffe Kayunga era gyendi nnyo ku ground abantu basanyufu nnyo okuba nti no this time around balaba ndi serious balaba ndala mutufu Bale yeetaaga omuntu ayogerera ekitundu kyaffe Bale Kayunga twetaaga omuntu omulala w'amaanyi twetaaga omuntu agenda okusitula ekitundu kyaffe twetaaga omuntu agenda okukangakanga ku gavumenti naffe tukolereko oba okitegeera omanyi outcry eno nze size kulwanyisa nti nze kukwata muntu kulwanyisa gavumenti wabula nzize okulwanirira abantu bewaffe n'okubako naffe betufuna naffe okugabanako ku mugaati gwa gavumenti abantu b'e Bale ab'e Kayunga ne Uganda yonna Katongole omutongole operation tukoye enfuufu n'ekibataka kwentambulidde kyekitunzo kyokka ekigendo tuyamba okulaakulana kyekitunzo kyokka ekigendo tuyamba okulabika nti kigulawo obulamu obulungi mu ssaza lyaffe nze kyengendeddeko nze size kufuuka memba wa palamenti agenda okulondoonyeza ebibye nze njagala abantu ewaffe wabeeyo ekyenjawulo njagala kuteeka mukululo waffe mbanga nkutadde mu radio nenkuteeka mu TV nenkuteeka buli wamu wonna media houses zonna wenkoledde ndeseewo omukululo ogw'amaanyi so this time around njagala kuleka mukululo waffe omukululo gwe njagala nti Katongole bwe yali mu palamenti alesi gavumenti yatukolera ki yatuleetera oluguudo kyekintu kyenjagala olwa kolansi
era nze nkiyimba ebbanga lyonna. So nsaba mundabirenga ddala, nsaba muntunuulire nnyo, nsaba muwulirize ebirowoozo byange, mumpe omukisa this time around. This serious nnyo, njagala kulabika nga ngenda mu kintu kino, labike nga tetugendako ku level endala abantu beekayunga. Twetaaga eddoboozi, twetaaga omwana ow'enjawulo, twetaaga omuntu agenda okutwogerera, okutubeererawo, okutukwasaganyiza ddala ensonga zaffe bulungi nnyo. Ndi ready okulabika nti nno mbasaavinga, ndi ready okulabika nti nno ntambula nammwe mu kintu kino okusobola okulabika nga tufuna obuwanguzi. Ate nzijidde mu nnaku, nzijja mu People Power nga Bobi Wine ye president wange, ekyo mukimanyi, okitegeera. So tujja kuba tukwatagana mu ku ground nga tunoonya akalulu kano. Nsaba mumbeererewo, nange nja babeererawo, sijja basaaga. People Power, our power.